zula mazima nakutana ya fair zula mazima expressa but ya tandisena tena nduma ruka kanda the unbogable guy the guy that chuma mama ndia baota tude mteso kwa la deliki wetu kukutana hii barabara kabisa na hiyo saji ukoze ukoze utandiswa mkonga na hiyo awe manjira manjiga sete sebo sebo mtu wabata jiri nado kumaru na kwa rumo geno kula wabatama gagu wako nukama chechi mwenyua Naya nange sente yosa. Chokola wabakazi wasabira nyawa sanja sara. Mwiso msanja angabere mwavu. Kwa mtu umu. Mwiso mtu wata ina seta wala nyo. Nemi kwa njikana. Gachiri. Ala. Awasa wala kusini kila deri kwa mtu wala. Wala nge mwuzi. Mumu yambe. Mumu yambe zeja kumutu. Sako na msanja. Ala. Chichi. Yokero inacho yaga na kukira wakuli. Nendo wazili wali mani. Tawali. Abu sabo buyambi yo ina oyagala ka woshi. Eh achicheche chinimi. Ayo no dadzo binote sokola Derek watu kwetu kukutana ibarabara kabisa. Sokola musanga ko online media waliko shani ya online media musanga ko nyebi yabufuzi biwa bingi nyo. Nene nakuzino rudo kupostinga. Onama kuzi. Yako kati yange yangu ako. Yako ako. Let that same. Yali yawa ya one man. Okay, it's your channel ya chichi, yafa. Namu biyenteleza amu. Okay, so online media nga wawuli dedo mozili vandu mbade mumbuza ya so mbalachi njagade mbude dedo mozili mo njini njini nga yeyo gerida. Nti channel ye already, ayinabi ate kate vya afumba, hagira chile itate nga ate mutoko. Wewe mbuzi vya hava sana. Mwa gira kukawa guni project, project yani. Ya, ni mbuzi. Wachabula ibanga. Ya, te wali kula rubanga sewe chintu. Mzamu yaya achifumbira yomunda. Ndilo kusinzira kuchiroto chidi. Chenafuna? Yee, lana damu na inazemu na nchirota baidawe wale kunzi jukiza. Ngo mgezi nalali ndeku usalu. Aganyo gende? Waka mbambu ayaga ayaga la mtu wale li chokanga lwa mwale mezeno nti gundi yelimbo. Musima nyia inene visolo vye. Ebisolo ajja gina na. Ate bisolo te bisala asalo se. Aki. Soka ndio mugenzi nga yale ate mugenzi aleke dame nga nga mutabani weta musikira nga newe chiba chi. Kati yani awoloza mukosi yagenda musiki. Ah. Atezi gundi muko edame telili mu buku. Ate bagamba mutabani we. Amu anywa nyumbu ye ya kizulira onne chana chizo kwanga sichiche. Mwe chana ate chili mu bubu besi je besi. Mugenzi wanai. Ah, ala ngono mugenzi wanai. Ala nzamo watu tutandise abantu bali Oman, abantu bali Abu Dhabi, abantu bali Qatar, abantu bali Jordan, abantu bali Kuwait. Abantu bali Bahrain, I love you so much. Abantu bali Singapore, I love you so much. Mwana mwana Jamhuri, I love you so much. Watu tutandise. So omugenzi wafe, tukwagala nyo tukwagalira ndala. Mpaza manyage yani? Mtaba Jemba. Bajemba. Bakayunga. Alika yunga. Sebu ya uweba letule tirangu mbotu kwa gara nyo tukwa gara dana. Aza hizo, mgabwe nawe gamba tino musheno tetuja kulika anything unturned. Ulichimucho na tugenda chi. Tugenda kumakinga sure tino. Bulimazima we gali gazuka. Bulimazima we gali. We turn every stone. Ukulaba tino tuzula what is the truth. Mwala wanyo famire nunge ye karakasa. Nga waga mpage na kuntu wala mkoti na yono nilinya liya mama wapwe bla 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 bla. Evi tu ya libi nji nyo. Later, mgabo na wagamba, we saw onti ate waluo engeri ja ulo nyo. Nti osanga famire na ate yoye ya liye chizimbi. Nti cha omwano kubange aliwansi kutaka. Nebye nkoko chali che kwaso. Wabula cho osmama nomu wala we osanga nefamire yona yalie echimanyi. Echicho nacho nando zavari wachikolo ukulaba nga mwana muwala ba mungoba mumaka ba ingize msista we azuso. Abata jukila sheyo ya semba ya sister metuwa musanga ngali tuwa chizula. Nga we unyo msanja mlijio mkazi guano nyagwaka vila nga ya musula mnyumba no mwana. Omwana alie ritaina buya mitakulachi. Omusanja ate ali nomu wala. Ate nanyini nkoko kwa kile ininga, simanyi ya be. You know, ebintu nga katoko kali yao. Otherwise, katusoke tugenda kwa mflashback atono nyo. Oluvanyi matukomeo, tulave programu ya simba yo. Leno vanyi matukomeo. Ngo mtu ategera, ngo singo mtu ategera. Lwa chitoke lako kumachano ugamba mbao.
agenda alabu mwana we. Hecho chetagisanzo mugamba. Singa abadde mwana wo musayi gwandi musise nagenda namulaba. Naye lwakuba si mwana we. Kyovola batafaayo. Bwalizaala omwana wa jjaffaayo. Tekyetaagisa na mutuma kankubuulire. Era singa abadde mwana we, kiri eky'omwana kyennyini kyandi musise n'agenda n'amulabirira. Kati bw'aba tagendayo, ekyo kitegeeza oyo omwana si wuwe. That's the flashback. So kati lwaleero ekinneewuunyisa mwami Huntington agamba ye bwe yabirabye ku butami bwe yali takimanyi nti no sister we yafumbirwa. Sokombole obadde ngamba okola mu events. Yes sir. Okola events. Okay. Kati kyenjagala soko kubuuza. Yes sir. Ku byonna byonna oli omumanyi? Oyo mumanyi. Omumanyi ngani? Omwami gwe twaguza ku kibanja kyaffe. Gwe mwaguza ku kibanja kyammwe. Ono omumanyi? Oyo mwanyinaze muto wa. Mwanyina. Okay, polisi jamu kubuza because lulimu hali naye. Nyewe. Bana bamanyi. Bamanyi sebu. Sebu bana bamanyi. Bamanyi bakone makodo mu wango li mulamu wango. Oyo makodo mu. So kati mwami Huntington. Yes sir. Bwetwali mu motoka. Weka rakasa. No gamba nganze bwenyo nonye famire yamwe. Bontu temu koti. Simanyo bagenda kwatibwa ensonyi omusango mugujjeyo. Kozi nze nabagamba sigenda kulekera okunoonyereza okujjako nga mazima gazuusi. Bwe mwali mutudde wansi, jjukira olunaku wankubira essimu. Yes, sir. Olwajjo. N'ongamba era jjo ensonga lwaki nakwesibyeko nnyo nkuleete wano. Because wabadde oli mu kwogera ng'ogamba nze napanze omusajja. Ne muteekawo ndagensi nti obu sister we yabba omusajja nga tete yamubba. Bwe wakubidde sister we simu yeganye omusajja. Oyoko ogambe mbu nze namupanga. Sister wange yakkiriza era nakakasa nti omusajja amwagala. Naye nze sinnakakasa nga nze. Kubanga byenzize ndaba ne bye nalabye ku katambi ate byamazeemu nnyo amaanyi. Naye bino byonna byonna era nkakasa nti bino byonna byonna bipange gwe. Gwe nze napanga sister wo kwagala oli omusajja byonna byonna bipange gw'okimanyiko nti okusinza ku bye nalabye wayinza okubanga waliwo amaanyi agali emabega eyo oba ekkobaane wakati w'omusajja oyo okuyingira mu famire yaffe ngaayita mu sister waffe okimanyiko ekyo gwe lwaki tobuuza sister wo sister wange namukubidde essimu alabe nga naye alina ekikyamu naye alina ekizibu. Gwato omuntu atalina kizibu, gw'oddira otya omusajja n'omuleeta mu nnyumba ya nnyaffe, ennyumba gye twazimbira nnyaffe, n'omuwasiza omu n'omuwasiza kati sisita waffe yeyawasa mu nnyumba eyaffe ennyininyini eya nnyaffe gye twazimbira nnyaffe, tulaba nti naye alina ekizibu. Okitegeera bulungi? Wati okuba nga niwa obuzibu obuli awo. Nze omwami wange mwagala ate siina kizibu. Nsuubira bwe wankubidde essimu baaba nakugambye bulungi nti ono omusajja wange era n'embikunnyonnyola. Era ebyo ebyokugamba nti omusajja nze namuwasa nze siwasangako ku musajja omwami wange yampasa. Yakuwasa nga owasiza mu nnyumba ya nnyabo? Maama ye yagituwa. Gw'okirabyeko maama ng'akiinako obuzibu? Walaba kya bugunjufu. Maama yali azze n'akuloperako nti muganda amwawasiriza mu nnyumba yange yali azze n'akikugambako. Nawe kati olebe waliwo ekizibu otegeera bulungi. Ogamba nti otegeera bulungi ng'omusajja wamukukumba eri gyonna gy'omukukumba n'omuleta mu nnyumba ya nnyabo. Nakukumba nti agwe omanyi gye nnava n'omusajja wange? Omanyi gye nnava? Wandibadde nga baba wange omukulu ategeera. N'okozesa amagezi gange obukulu n'ontuuza wansi n'ombuuza bulungi naye sikumba okugolera ebyo. Uliriza mube n'empisa n'ekitiibwa kimu kw'abantu. Gw'oddira otya omusajja n'omuteeka mu nnyumba ya nnyabo? Maama akiinamu obuzibu yabakubiddeko essimu n'abagamba akiinamu obuzibu oba yabakubiddeko essimu n'abagamba mujje mukikola. Mundeke nze ebyamwe byonna ebizimu byammwe sibirimu era saagala binti yakwe sirika olw'okuba naawe wafumbirwa kabundo kakubi eddirisa tetumanyi waliwo bwafaanana nze mbayambye at least mbayambye owange mumulabye naye omwe twali tumulabyeko wandinyoza nnyo mabeera gwe mukulu wange toyandulangako mwanyo naye weesalira nze omutongunyandule n'omu.
mutunulia mbate manyi mugenda kwewa mbate manyi mugenda kwewa chitibu echiwa bukulu na ena kote mchewa kati uliriza, oyo muloge Nga ono mbona mwanu wange mwagala nyo tuvudde wala twatalika musoma kwatalika wanalete twagala ndio binamanyire kansi kwa ko yingi de wanalete twagala mubogera kwa wandise olokuba kwa wandise so kuba example na kaza wandise wese Omwana ogenda kulya ebigambo byo bimwayogera mu motoka nga mugamba nti nunze na kwesewa mwani wango kupa sabijira wana amalogo bijirawa bijirawa wachenga mwe nyini nyini mnamo mwali kobane nga mono bwagamba nze ne kobane yali kobane gwe kobane yali kobane yali kobane no kwa kuna giranga agenda be mukazi we eliya kanawa tusajja kwa toto nyote Gwoloza mama wa mchari chigende lwachi okuwonu mkondo mye nyumba munasirika na atabagama zina chekanzi na wekanzi ya liwaga luwe kubani wano masaja ulo mkato mita mwangono familia ulo mkita mwangono batate mwogere mzibu vya mwenda familia ya mwenda vyo kutoka kwa mwenda mwvira kumwani kazi na wekanzi bana ya mwana kwa zile ya kemutulekele mirembe e nyumba kwa mba mwajiwa mama techite gezanti mugendemba mjirondo la mwana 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 Era fetwale tuchi mugi. Ngitegeza nze ndi muwala we. Chiki muwala. Ensoga lwaki nakiriza no jawan. Osuwale ku bigambo bye wayogera. Sisobola kuswala. Wayogera ibigambo bingi. Ngolinga gamba anti nze nimba. Ero nimba ngoli kusajja mukuru amazima gajja kuvayo. Ngo musajja omutufu. Njagala kubuza. Gwe tolowooza tuno banno bayine ko bale. Ne mama wange. Obasule bali. Familia yange. Obasule bali. Mama wafe tayina buzibu. Mama wafe tayina buzibu. Obuzibu wonna we buvudde. Ono. Omwana wange naye abakoze. We buzibu we buvudde. Kobe mwange nakoze eki. Obuzibu we buvudde. Oyingide mu family yaffe. Oine kubane, oyegala kutubba. Kato oise mu sister wa fe. Oise mu manjina fe. Nakunyonyo tenga, tona wana kutuka wano. Wanku bidesi mburi chimune chinyonyo. Sagala te kuda mubye, nakunyonyo date mbidemu wano. Olokuba sina che nakugambi. Na iwa chuwe sibye kumusajja wangi. Nze nakuhode ya mama, nebya family. Nze mubije mu family. Ila kwa chitekirani mubi, nga maendawe dokuliku. Iye zari soka mubi. Umuve,
very early in the morning. Era kati wetuli sawa zino turi niwinga mukwano kwafe byonna nabikunyonyode naye baba nawo linga atanyonyoka kichomere tebe ina byantuse mwagala kutubba bubbi baita mugwe mulebe kumaliriza nsonga ziri mudiro mulumbanze na mwami wange kakati kagambine kino ekino kanchigambe chichi chogenda kungamba baba ekipya kyota nangamba chobambulira kino kanchigambe omusajja oyo ne famile ye ne mukyala we bainzo kwanga baina bibakola baite mugwe batusanyewo kati baba akubulira chimu batusanyewo twamuseza bulungi nyo omukazi mukono na mweso twa omukazi na mweso nywa jamani ne bizibu bye jamani na kana ka kwa de omukazi mukono na mweso nywa njagalo nuye bulungi ono manje ko mulaba akubulira nafuna manje ko njagala lero kulire bulungi omukazi jamani ne bizibu oyo omukazi obajali obajali njagala okumanya hani mtoto ndoza katotuse kuchisera ngo netaga sina kuetaga okujjako otuse kuchisera nga katolaba kati nduwa mugaso ntukuzuri de nabyo walitomanyi mu familia ya mwendo bige na maso nabyo kazi na mwe kazi ya kubino byo byo kola research ngo na vevenga eh mwanza jawange mwagala nyo tuvudde wala nero ntite kugoya ku bibo la ku bituwa ku kigenda ma simu yana asira nga chali mirako ale mirako chi omwana wange mumweso nyu omwana kitegeza omwana oli mukimanyiko famile yo bobanga mwete mumanyi mukimanyi mama wo akimanyi bulungi nyu bakipanga ne bantu okulaba tulo yo mwana tuti akwani akugamba ati mama afe mulogo ani agamba ati lwaki chokoma chokoma ne kusajja kwato nyonyeka wajja anone kunyonyola buli kimu kyonna ne kunyonyola oyo mukazi ngabwa bye kuchalo oyo mukazi ngabwa akoze kavenge venge we bintu kuchalo ngabwa atasirika omumagumu tambulira munyindo na yera onumbye no rwalero erombuza kubya mama wange bana yenze mbikoye mbikoye deda tye kitu kya saga yakudda mukuhulira mubulamu wange Tieto tesaga la kuda mkulia. Nzeneu nzana nyo. Mubula mubu enseno. Okula ba. Njate mama. Mama yako zaatia. Njate na utugamba. Ndi mama abimanyi yiko. Abimanyi yiko kusongachi. Zate chezu dola. Chole mama umetamanyi tino uona. Mama wafe ya kuwa nuluksa wakisemu na mkazi. Mama chimanyi tindi wanono mami wani. Chole mama tachimanyi tino ni walimu makagano. No msajia. Oye ya miyo vila kati. Achimanyi. Oye ya miyo vila kati. Mbate tulinda mbude kutufu. Mbude kutufu buna. Mbate mbude ninda mbude kutufu. Kwa juli roba. Lachite wangu vila simu. Na yeche chintu techiri nze kubawo. Lachite wangu vila simu. Atika staka tiyo chitegede. Mbweko. Tenja kalo kumanya. Oba mana waya walo. Oba bichisa kala bimanya. Nza chenja kalo kumanya. Ani Dora. Nza chenja kalo kumanya. Lwachi minobyo nabi ya aluo. Nayenga mama nze uwone sibide lwaji mama wamwe yali tategeza akoba no ntino Dora oli ebawe era bagenda kubera mu nyumba lwaki yali tabategeza akoba mama ange yali alindo buddo obutuufu era nsubira nzeze nyini nze na mugamba nti mama linda ko buddo obutuufu we nagambira bakulu bange ate nsubira ekintu kye yakola si kibi tekyali kya kupapira
atobudde bwe twali tugenda bagambira mbwe buddo bwajira muzina envuyo ezoli omukazi okubba enkoko omwana w'okwerwaza n'okugula amayembe yamanyoba yagula amayembo bayagula byokola yamanyi lwaki bwe nakubidde maama yagambye ng'omusajja wamulgwe kanyini wamulimba mbwe agenda kumala olunaku ntonoonya wiiki bbiri oba wiiki emu atambula ati amazeewo budde bungi ebbanga lyamazeewo nolwaki obayina obusobozi takugjawo n'akutwala n'akufunira ewalala Ataina busoboza azimbama. Baba nkubulire ekintu kitono nnyo. Kati nga bwe mungambye omusajja temumwagalawo. Mutuwe obudde era naffe kye twagala omukazi asooka amubwire mu makalage. Naffe tuveewo tugende. Endola omusajja omanyi ky'okoze famire yaffe. Okimanyi? Bino bwe bijja tunabimaliriza todda ku birala. Oleka buvuyo bulala. Bichebe wakoze mutufu dola. Mubadde mumwagala ngende nyimbe ku street. Omusajja waba akwagala. Mubadde mwagala ngende netunde. Oba mbadde mwagala ngende nsikambule buli basajja b'ensanze. Temuba basanyufu nti muto wammwe afunye omusajja. Lwaki temunsanyukira ko bitange funye omwandi. Musanyufu ki? Tutendereze. Dola. Mubadde munyumirwa kuna nsobe bakudde bantu adde. Kujja kuji. Kusanyufu ki? Nga omusajja bwola bwoyo kwa kudde mukwakuli. Buli jabe batwala teba bakwakula. Buli jabe batwala balate bayina bakazi. Nzasose. Nzasose kikola. Kati muto wange nga nkubula ekino ekigambo. Ate kikola nga kankuba. Ndabalo ulirize muto wa. Dorothy ulirize. Ulirize dola. Gwokimanyi kondi omubuwanga waffe. Bwoba oli muganda musajja gwengo oli muganda. Musajja kyo muganda agenda najja nagula kumpi ne Nazarawe. Ali wamala naye baka mu nyumba ya Nazarawe. Nazarawe mukasoli akamuka abaddemu. Oba musajja mutuufu gwe. Muko. Zahati tona chenguza. Zahati tona chenguza. Nza chenjagalo okumanya. Bino byonna byonna byakolebwa nga tomanyi nga simanyi bwe mulito ng'omuntu kino nkikubuuza emirundi mingi tosobola kwebuuzaako lwaki omusajja yenna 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 kati ng'ono bwe yajjaako yeepaatika ku mwannyinaffe alina kye yakola ne sisita we ne mukyala we alina kye yakola bakimanyi bulungi nnyo bano bapanga ne mukazi okubabba bapanga ne mukyala we kutubba kubanga n'omukyala ennyini mulogo kati omanyi gyali weebale kimanya nti omukyala mulogo naye omwami wange omanyi kyoyingirira baba nkugambye omwami wange twayagalana oleese ekivuna famire yaffe ngonkibatekeanavu munkeeyo njogera owasootya omusajja owasootya omusajja kamba nga lenelavu eggwe musajja gwoli kisiru nyo olina kiwutta era tuviire netuviira tuviire netuviira oli kiwutta bayinza otakudde ennyuma enazaalawo n'otiatuviire wesotinge ajiuzayuziza gwe dola omanye ebigambo bibaogerera muganda omukulu waffe ono omanye mukazi we byamuvuma obimanyi oswaziza ekitiibwa kyaffe kyonna okiyaziza kyonna omukazi anvumye abantu banvumye uliriza lekeraho okwekangabiriza dola kyenjagala okumanya bino byonna byonna mubyogera nze simye ebyandeese nze njagala okumanya kakati nga bw'okizudde mukikaga senti nno maama wammwe ne bano bakimanyiiko siina kyemmanyi ku oyo omwana ku bulwadde bw'oyo omwana siina kyemmanyi ate musajja gwe nze saagala kunteeka mu bintu ebyo nze nabagambye ebyo ebintu eby'obulogo mumbinzijeemu munzigiremu ddala ate temubinteeka mumbiranye enkonja nze yagamba omusajja aleka amakage ntya watengera obuyo buyo lwaki waleeta omusajja mu nyumba ya maama ekiŋumya kyemanyiamazima mugamanyi nti maama si ye yaloga ate nange sinze naloga ekirungi mwenaamazima mugamanyi nti obubbi bwoli bwe bumulumya ekyo mutenyeza bwerere mbulira gwoyita naye naye wakimanyako mbulira gwoyita naye nkubulira empisa ze naye wakimanyako otuleetedde ekivume maama waffe omuswaziza swaziza otufuukidde ekizibu naffe fenyini nyini batufuuza ekivume mu bantu abantu tuswadde abakyala baffe tabakyatuwa kituibwa tuswadde swadde ffenna buli otuyita lwakuba gwe muntu omu dolotia lwaki toyiga omusango mugenda okugja mukote
Tutubuza na hivyo. Sasa ndo ona nagire. Tutubuza bya kisimu. Usanga mugenda kuja mukoti. Tutubuza. Kize omanyimo wasanzu mba tunulira ndi mukisa. Mwaka za Arabu. Omja kuzura binji. Mwaka za Arabu. Zeta kugamba. Nenda mukoti nenda gamba timze ya rogo lyo mwana ne mukazi we. Ulinga gatanze ya baloka. Nenda tichusa wendi. Ne nomuzina bonna bwe bande kwese ngenda ati mwanne bayuzura abazima ngobozi boyina sije wanesi ba ah njagala erondo yongera nonyereze ati impuliriza hanu nonyereza tewanga banzura abazima ganonyereza ngenda kuzura bulye kibashuwaza chonna famire yakwe bajanike bagiteke ku ngabo songana ama konkomeko kati ogasanze yo ojaga teka nyo kubantu wagambe daka bokazala muwa wagambe ga mukodo miwo no gamba ga dola gando katona tano gamba ga muwa muzije malogo kamwe bintu bya malogo nze mubinzi jemu erane katonda chimanye ngalo zange mikono jange mierufu sina che manyera mubinzi jemu nze natwala mwami satu ala mukazi satu ala mwana so ebyo mwana nebyo mukazi nze saga na kumanya Rachel Gobio Mukoba, Madame, and you were now going to have a lot of money. You have a lot of money in your muscle, but you have a lot of money in your muscle. That you am committed to the catch from a family of feet. Nina had to feed again. The Kuanga is a Mbola Gadiba, you must bar one, your money, Umuera, and Mukodomo. You are not your Kuswara cat. If you are to wake Kangabidizam. Tell you, Kuswara. Tuwale kuswala kwangu. Leo maji tuno lugera na bagamba ndo mkaluka lukaja kusala lukugwera munyo kati. Tewali kuswala, tewali kuswala. Ese okenda kwa byonna nzenja kakasa bantu nti mama ofira ina buzibu. Wabulo buzibu bona kali tegede obuva, buva kubanu. Na chitegeza ati. Obuzi ndo buva, buva kubanu. To e baba ndo mwangu. Twali mwangu buzibu buva kunzenze ya roga. Buva kumwe. Na chitegeza ati. Bose watugamba. No, what you have to do, what you have to do for Tabaka Motre. Never let you have a good job. No, I think you have a son of Saja Wenja, but I don't know if you have a good job. You come out quite a lot. You can't tell me that I'm not going to tell you. Maybe God will be to Akula to read up with your local number of Chinaman and Moto. To be fun and get a sixer. That's all I would never be 1 year so near. Fetukulide mu bizibu nnyafo yugula ba elinya lyo lyononye tukuze mu bizibu nayo tukera jya ku dola ya badoka nnyafo iki nyo tanya no makala ku family ya fwa iki baba atangala nkubulire iki balero tewefula mboyo musajjo omumanyi nyo to mumanyi nze mumanyi okumukusinga Omwami tukunde wala. Ebye byobulogo bweze sina bye manyi kye manyi ti omukyala we mubi ato omukyala we ye mulogo. Omwami owange si mubi, omwami owange si mulogo. Ekyo njagala okitegeero walero. Ate koli mutegeero jja mwagala. Olokuba tonna bamutegeera. Omusajja akeera ku makya n'alekawo famire ye. Nakera kumacha na aleka umwa. Gwa uli langa ye msajia gwa They were not meant to be. They were not onde wa kubera. They were not meant to be. They were not meant to be. Ela singa abade bawe singa jari makage. So if they were, if you are the one meant to be with him. So vola la mchia ye. Kwa ya zara mumwana. Ah no. Feti ya lite na tu ukirira. Nani katichi tu ukirida. Kwa na saga la wewe umuze. Kwa na saga la wewe umuze. Kwa na saga la wewe umuze. Ela tulinda mukazo ya tu kirage. Fati ya mweneva neva gamba no mwina kweba kamunju ya manyamu. Ati chemvude kugamba tulindo lyo mukazi ave makaga fe. Gwa mwana ge omwana. Sawa zino. No yo mwana nakunyonyola wa mwana. No tuya winiza. Gamba yo mwana si wa musajja. Omukazi omukazi ave mu nyumba. Mwana ave mu nyumba. Ochimani kati oinacho ochimanyiko. Baba nkuwezi. Ogwana kukwano oinacho ochimanyiko. Baba nkuwezi. Wacho ya kawafata ave mu nyumba. Kudemu bubi. Sagala nkudemu mubi onchiawe ogenango detise ngo gamba muto wanga amezama papa. Nkuwe chitiwa kati nzikirize chitiwa echo. Baga mangani mama yalugo mwano. E chitiwa echo. Kalikuruachi waga mangani mama yalugo mwano oyo. Luacho sabirila nyo omuchara no mwana bave mnyombo waka ingi. Orakumo mwana siwa mwami wange. Watani kebiaka luka mwana. Mwana siwa mwami wange. Nore sima kumama. Banage na wenzize nga mkubi onyole bintu bino kusimu. Baba wandi badonte gira. Ate wandi badeto nemera konyo. Mwana siwa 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 Dola siye. Oh, ino kongela ya galo jikolo mchale na gana. Tuwa gano, tuwa ya galo jikolo mkazi na gana. Luwachi ya gana. Kwa jikolo, wa yoyo ya galo kola DNA ngani kumana. Tuka nasobo mwana wa msaji.
bujanjabe. Bujanjabe chicho otaluga. Nali nnumirirwa omwana. Ate ngosalirira vemu mu nyumba. Kati ngosalirira vemu mu nyumba. Baba akubulira. Okuba wena tegeera omwana si wa musajja. Okuba wena tegeera omwana si wa musajja. Ndangaba akatenike nali nane kanzi bwa. Nje mulaga munatanda okuva kudogo mugambe tuno omwana oyo kirabike chikache che chimubanja. Ochogedde. Ochogedde echo chinjogeredde ekikati era kye kimubanja bwe bakugamba kye kimubanja natula wano sebo ne kunyonyola nti oyo omwana si wa musajja omwana wange yenyini nakunyonyola nti omwana baamumusiba musajja wange yali akola safari oyo omwana bw'ogenda omubala emyaka gye n'obudde omusajja wange bwe yali akoleramu ng'olabira ddala tebikwatagana era ekikati kimubanja omukazi abe mugezi yeezuule atwale omwana ewaabwe kati mwanyi naze huyo ya nyonyola nebi singa kanitegera bipya echoka sache manya akonti ono yabasiza mu nyumba ya nyabo sache manya akonti ono akukutana omusajja ate mukomulo bawo mulogo sichi manya ngana ko yadde ndato omwana wabwe mwate wa musajja mulala chikachi mubanja bikoze bitya nebi vyo bina biri ku nyabo omukazo omukadanzala goma taddeke ebintu bina ono yali banga ali mabega we bintu ebyo kati zo wange sigonyoka nesi ono. Kati nze mbuza. Sio ndoroti ya nari kanyuga na dola mulala. Kati mbuza. Kwa mama wo, okera kumacha na wane nyumba. Ntino mkodomi wa sule mune wewa wikemu. Nga taba gambie. Ole ya zunga na ye. Ole ya zunga na ye. Oye ya zunga na ye. Kani mba mama wa fe. Ole ya zunga na mfanya ya mwe ya muno. Fenda kwa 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 Fetwachi manya ojja kuba bulungi uliza kati nayo kati nayo kono locho mama oya kuloga fetwachi manya yati wa beuti na sisi nawe nayo sadia kwa tatoke logo ngo ndeka nawe kati ndo za bayo sikondo kama mama oya muloga omuntu ina alale chifu kolola omuntu ina alale chifu mese nyigo ohura na chukusibye ohura na chukusibye cha buli jo cha buli jo le mwalwala ona ine chizivu chitofu yoti ne oyine chizivu na ye wetereze nawe kuba bogama sobe kimati noze kisimbie kunyafe ngokuta ne family ye yabarugo ne bisiba kunyafe ne bisiba kunyafe tobonye bonye ne nyafe banga deme wani jewe chintu echo nina chivumo cha kunyafe mweso ni we olokuba mwani wange bo yaja mama ya mwani litera mamange ya mwaga mama anga kugambia kote ya chizibu no mwami wange ocha yagala ngende mu maso no kuzula nyanike family yemu nyenda owo yagala owo to yagala nyenda kwanika buli buzina buli mufamilia mu gwanga mambo sinonyereza sibe kiri ah ah uliriza gwanga mbante to inabyo bobo nonyereza bibyo na yeso da kunyafe kutyobola boto tosola kuda kunyafe no mutyobola boto kunya kunya mambo ye yetyobola ika to chanya tuye tyobola ko yadde tanga ba ko yetyobola nyafe kali mo bya kalabo kalenzi lwaje akwate nyumba ya jiwe mukodomiwe te jiwe mukodomiwe Teji mu wako ya denda fere tuchimanyiko. Enyumba twaji wa manyina fono ya jakomboza. Ono ya jakomboza. Teji wa wako bondo. Mwekwangia botwagende wa mama. Interview bogira basabu za ko mama ntuno walo unanyini bawono mwala yabula. Mama yayogera koko na gamba manyomu cha omwami ojali aline mwana wange. Mama yachogera koko. Uliriza muganda wange. Nze kangukule mazima. Nze njogera che mmanyi. Ebintu bya mama okukuta no musajja obo kuba ko kyaga mama nali si kimanyi kakati ekira okuwole reza mama ono lekira okuwole reza mama lwasi nali na katambi nali na katambi atono yalimba mama nela nange za makaga yalimba mama na muzamuza na mugamba ndi mukwano gwange agenda malao wiki emu wiki sibiri atambula ngende mama okimanyi mama yali mama nakiriza mama nali myaka joji laba kati mbuza mama yali tachimanyi no musajja mufumu kakati baba yali akimanyi obera takimanyi ono yamugamba mukwano gwe kyogamba mama tamanyi musajja ali wano obanja kubanga amumanyi ngolo yaza ayina ya obana bolo bamanyi kuba nyabo fika tuchimanyi abana bolo bamanyi kuba nyabo kano sango yaga na ujira na mama ni mama kano ni mama bwachiba kinocho nabwe ekito wechiri mwe wakana mutya kudogo ntino simu mwalo goyo mwana edogo lo nalo ne liliwo mama wafaliri bali ono ne bawe ne no mukazi oli karibu logo oyo dolotia ne bawe no yo mukazi karibu logo tena cha mama ofe naye kati mama we bale mwana wa mange we bale kumpita bulogo nkwe baziza era ne byonna bozi mwe yomwe ne byonna bien kwe baziza byongolede we bale kumpita bulogo nzemba de manyi munasa nyukira ko mama mukazi wa musajja kumba mugenda kunjwa ka bulogo kum
Kati muchitegedde muchimanyire ddala ono omusajja kati ampasirizza. Kale nkwe unyiza. Yatu atanyiza mulaga chikara yogedde wange. Makagange. Dola ate baba nakugambe bobo yogera ebintu ebiri ku side yange yogera nja kuuliza nayo kunenya sichi abyagala mbikoje mbikoyo kunenya wadeni mu nyumba lokasa nagenda yo kuzala na mwana yo basalira omwana walili dawa wali walinda chi I don't want to know. Gari amakagange. Ngaba mungo bye mu nyumba yamwe temwagala mbere. Era ngenda gera nyingira amakagange lokuba musajja ange yazimba. Wachimanya ako lwali lukwero oleto musajja oyo. Ajase agwe kombi watuli. Lwali lukwero wachimanya ako. Obasi uko mubiri oba. Kuri na famile byekoze yo. Tewesa ko. Mukazi ye yabikola si musajja ate baba nakunyonyode ne kugambo yo musajja tomumanyi nze mumanyo mukusinga tomumanyi era ngoli mutegero oli mwagala kyajazunga n'abantu nga abakola ebikolobero omukyalo kyazunze n'abantu nga abakola ebikolobero kijja kudda kuggwe ani mukazi yabikola mukazi yabikola nze kujanjaba fere tujja kujanjaba oyo mukazi gwetadde ko bilo musajja mulogo Example simwana. Wotenga ko walogo omwana nga mwagala makagwe ne mama wawo. Twatandikadde. Ne musajja gwe lwacho chusa chusa ebigambo. Yo badeti omberede ki musajja gwe. Habitu. Wanomba luli mu makaga kati okomye wogwo kubichichi. Mama wange. Wachifu ukati no mama wo. Bino byonna byonna yali master planner wo before. Oyo kati kwente kako ngombole muve kunyafi. Oyo yakimanyiko kubanza era yajazunga ne famile eyo bano base kugula wano maguzeeko natutende woliwa netagira okuli atakati bevaayo mutu amanyiganya kuvadda ekoze ebitakola kutya n'agamaka gange gaweseo kuba kaago ogera 18 ansi kubetajja kusobola kunyiga 18 ansi bisya ye ngaagumidde obukoko Hamilton Nous avons dit que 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 nous avons dit que
baswaze famile ya fe batwale ebyo buganga bya fiwe tuina omanyidde kuchi akatamba yakajja ate na chirowoza kasenjagalo na chirowoza kajje kumara famile ya libade kuba ya mwembi wulide mudizi wale famile ya fe de chiwulide ngaga kupeziza sembya yo magamba nti oyo mwami wange era ngenda muzalira era agenda kumpa sizadala ekimungi mumutegeze buli tubadde twekwe kakati mumutegeze sibya kwekwe kakati mumazo mutegeze nze ani dola mudola oba mwagalana no musajja sifai ekintu nze ekyande eta mumakaga toyogera na kumwana ne mukazi we olwo kubebyo yonona malusu Kayonona maruso omusajja owange yasalawo kyaggwa kyaggwa. Obuyambi bunonyo walala oba nyigirizo omukazi oyo akubulira ekika ky'omwana ekituufu. Naye bw'oba omuleeta ku mwami wange ebyo mara maruso gose. Kambuza gwosalirawo omukazi omusajja omwana gwaza. Nza musalirawo owange nza musalirawo. Ono dono baba yasobola okuwunza omusajja na musirwaza. Mukakasa mutia. Ntino ye sibe bali omwana nonyereza anti weyita omuntu anonyereza nonyereza sebo era bwebanga nakikolo gye kizuula nonyereza naye nga nkubuulira bw'oba ogamba omwami owange agende eri ajjanja bo omwana omukazi gwe yeerogera ng'anoonya amayembe ge gye yagajja ebyolimba omwami wange talina mulaba ebintu bino mwe mwagamba omukazi simanyi yali akyusakyusa statement ku ngoko ndowooza mulaba statements z'abantu bwe zikyuka zava ku mukazi okuba obukoko bukabeera mulwansonga yabba enkoko ne mudda simanyi yali mubbi wa kukyalo kati muzza simanyi omukazi yagula amayembe ge simanyi omwana simanyi ebyekikali ebibanja mwakogera statements mmeka ku muntu omwe era oyo yasinga okwogera yasinga obbamanya omukyala wali mu bizibu omwana amulwadde kyokka atalemerako oba bakuluma nnyo gendo bayambe ng'omukazi ali mukwanjala n'omusajja wa bene gendo bayambe ekyenjagala okole kyonna ekisoboka gendo bayambe akuluma nnyo omukazi n'omwana ozunga na musajja wo ozunga na dogolyo na mujja wo ne mama wa fe oje muchi omuje mu bintu bino family ya fete yele nemo kutambula katuso tuswala tuwebulo fe family ya fe nzito ozituwe otuwe bulotya chesobolo kakasa otuwe bulotya chesobolo baka kakasa kabla ngano kwagale sanyu no gundi omuntu yenna eyalogo uyu mwana agena chejusa Chewandiyogedde omuntu yenna yaloga oyo omwana nti dola nti bichi ekyokubiri dola oli waddembe okuzanyira n'omusajja nga bw'oyagala naye kyoba tozanyirako kwe kujja omukazi oyo mu makage yateekako mmeka gwe wateekako mmeka omanyotya Ndetidena. Ah, kubuzo manyoja. Nikutibanja nyizo kubaya. Niko chobuza. Nikutibanja kasuwa kuogera byo maso dabakulu. Ndetidena kutya. Nibambule muso. Kwe kasuwali ege. Kutya no kupi cho mulogo. Olaba kitowa kuna amani. Agagama ndio mukaza agenda pa munyumba yaji yingire. Achema buzi. Wesebo gwaga. Okutuuka okubeera tuno yakkiriza omusajja najja mu makagano gwamanyi tuno omusajja mufumbo gwamanyi tuno omusajja ayina ebizibu mu famire ye gwamanyi tuno omwana mulwadde
nakweko musajja wanabera ne mwalawe mwenatabaga omusa mama si yaleto musajja mbuziza yakimanya oi nabo juri mama si yaleto yakiriza mpokozi yakiriza oi nabo juri wabonaga mama wafe aina nokwaza ina de chali mali mama kuzobulaga ne mama wafe aina buzimu kubana ye mukazi omukwano bekuba kukutembye tekumanya obogeze nani obogeze nani mama usanga kwa nani zake na kwa mwala we oli yamulimba libo wewe alitimanya tibulangu kati omami wange muleke ochogedde na bulunji nyo nti omukwano bwe gukutemba tomanya na kumanya wewe alitimanya ndi mulavu ndi mulavu omami wange mwagala te mama wange tango banga ko wanu na ye mama kali jana ngamba tidola fuluma no mwami wo nja kugenda na enga tachogedde sijagenda kati muja kola chomache mwagala bobato yagala gana makasi gagonda musajjo uyu twakuteka obutesi kukuma nyumba eno mwaba kwateka wa kubanda ni muganda wa mwe ina nteka wa kubandi muwalawe ngade fuka chifurukwa kati kwenda bera mama bwanaja na ngamba njifurume nja jifuma lebo atangamba jifuruma sigenda wasizamu fetu ade kuma nyumba ya furuma mu bigambe byo byona a anele chokola chichemba ze mwa amanyi gwaga mata ndikome nyumba no jongozonga no musajja omusajja alike bizibu bye omugugu gw'ebizibu gumuli ku mugongo gukugeza we kuti okyoze ngana ema kagafe ze sinna kula mu nyumba yafa mutwa ko semanye kirungi ti yagenda okule ko akazo yali amulesedda dana yenga amubelera wo lwanna kuna yenga yamule kadda abera naye nakola ntya omayo musajja obera no mukazi nakola ntya bwe bali bali kogwe cheronera nna nakola ntya kogwe cheronera tobola bo mami wange mtu nokweka no mwana hadi yutoni oja kunyega enzimba gwe Huntington mujja kwezula nge bintu binje bitambula mu family ya mwanga badde temulimanya nakale bimu badde sibimanya bina kali mpudira bipia mujja kwezula ndiro buto era nge magambye mpudira bipia mujja komekera nga mufuka midenga munetonde eh ani nga fetu etondera kwese mugambye mujja komekerera musobola okusema busoko bwe kirogo musobola okukenenuka okukenerwa musobola okuseka nga munchina nga bwe museka Naenze kugambye mujja komekerera nga mufuka midenga munetonde. Kizibu. Katulabe. Bwe mumama temunetonde. Katusabe. Nyenda kuswaza familia yamwe. Bulichi ati mwanga na mwanga. Mugenda ko. Mugenda ko. Lazima nenga siku nole. Ya mwanga na mwanga na mwanga. Ejimu chenko zani hapa chikola. Erigabo na gamba mwanga kwa msajja gwe. Wa musanga mberera. Erigabo na gamba watu mwanga kwa bichukira. Nje bakusasula kutuswaza okolera familia yafe kujiswaza lwacho yogere bigambe byo ngena ngacho lwasonzo walwe bitu bingi byenalimbi kiridenga sagala bije mu kama ndenga tibulichinda ngenda chi bwana kusasula kutuswaze abasasula doro bwana kusasula ndakola linsanyusa otukoze bubi nyo nzaka tumadoro kwagala mbaoli Mwana basi kwa mtu mwana yetu kwa kala njagale kwa sebo. Ole ya kala njagale kwa mbaja. Bile kwa mwana wibi nyo. Ni wananga wa sanja kwa mbaja. Wale ya kala njagale kwa mbaja. Nandale kwa sobo kura. Mwana sose no Twitter. Ni yake gogo. Ngeda suwaza familia ya mwe. Ngeda suwaza familia ya mwe. Ate kwa mwana chitebe na konye. Chitekeza yeye kubana. Wacha chitebe na kanye cho suwaza familia ya mwe. Chitekeza yeye kubana na kanye ya kasanja. Nodi omukaza ino wano omukaza ngubuza nachi wewe bomera ngo oli mu family yo nango oli oina wo oli nayo bakago ebe ne babigamba omanyi wachi mbatuli bwo wetu neseka no buli bomera ogena swaza family ya mwe ngena swaza family ya mwe tokukoze twa kukola ki erabwe mbanga muli chakaba mu chakaba bindi chiri ogambe bichajja byotegese bindi chiri otegese otuswazi sako erora niko ina bindi chiri otegese Ozanga lebe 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 na babi lema Ya mipani za baba mbengane ya msake ya kange mieri intu Za nina kugabi Tu ina kuna kudola kufuma Okuna nya dola Na babi ya kange mieri intu Kwa mbengi ya nina gamba Bindi nyo biye tegese okunjo kuba swaza Bichini ya nina tegese Bichini ya nina tegese Bichini ya nina tegese sebo tusuli Bichini ya nina tegese sebo tubuli leku Guli ya chita akula mfamilia ya mwenyenda chanika Bindi biotegese. Ati mwangamba nina kunonyereza. Siba chili? Nonyereza. Niye bichili biotegese tubuli. Kati nabwa mukiriza buli chemba nonyereza chizude. Nchirage. Chinete. Chinete buli chono nonyereza notegera chinete. Nchirage. Chinete. Naenda mwenye nani olese. Mama wafe. Mwje mwubi nitubino. Mwje mwenye nani oplani ingo kula. Biogere kuunze. Biogere kuono. Mwe. Biogere kuoni. Mwene familia mwe. Mwje mwubi nitubino. Mwene familia mwe. Mwe.
Neba naba sigaddeyo ne mama wa mwende bano mutegese di okujjanja bo mwana uyu nga sina bakola kintu kyonna naye agendo mu tutegese tutjanja bichige tutamanyi bwenda bo bitegese abo bitegese nabo bire maligo tuswaza ngera bo bingi bi otegese mwana wanyi muzanja lye bitegeke eroswa ojjanja bo mwana nga bo otegese ozana na familia ojjanja bo mwana nga tugamba dola anti musobia musobia no mwabi oli musobia bambi chotonono Meyenga gwabi ye mabiga na yefura zoro mwaka kwenye kukwaza Na yewe toso akikwebuza Gwa mtu kwa ito mwami toswala kubanga brother wa akende kumachana mga mba situko furume Na yena situka Na wende kamu yoyo mkazi kwa inate ya mjia kumusajia Kati mwaka lambo atulebi ama Ati mgenda kunjizate mnjizye kwa wanya mwena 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 mba soke wanya Na wende mjia biogira na yeye mba kumusajia Etekeza kazama kwa mkazi kwa inate ya mba kumusajia Uliniza Etekeza kazeka mwena Dorotia njaka lobele mwama geza atoka mwena Etekeza kazeka mwena Jwa mba kugosi wo Jwa mba kugosi wo Ya mwende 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 Oyo musimisa katekera. Ngenda mpola Ena familia yange Biesa nyewe Ena mchala wange Biesa nyewe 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 Biesa Não fui me dar o nome da pessoa. Não fui me dar o nome da pessoa. Ah, disse eu quando chegou o dia. Dia de uma chitim. Olha o uniforme. Chitim, chitim, olha o uniforme. Chitim, chitim, olha. Já galera cadê o chitim? Como é que a minha mãe ali a vasca? Na verdade não. A lawala. Oliva a mulher, ba beta, nem mofuna, nem mutuari o angi. Naye gwe wamujjawo nga bakyali bonna n'okugumba n'engukuye yo nayo n'ey'obulogo paka mu nyumba ya nnyabo ekintu ekimenya amateeza ekitegeeza wano wa mama wano wa mama nawe mukikakasa wa mama wa mama osobola okwogera isinga meeting n'oleeta wano mama wonaŋŋambira wonna mbuuza osobola omuyita najje ne tune tulaba oba kitufu akimanyi Osobola kugalezeka meeting ya. Wona sala wona wona saba ya chikola. Nyo gano sima kagamuko. Wano si wamu. Wano si wamu. Wano wafe wa mama. Wano wafe wa mama. Wano muri mwa chintu yono je dola ne bawo che bayongera mu. Ane chichi. Chichi, tuduli ebisenge. Sizo mami wafe. Buli che achina kuli ya. Bawo kwa je kapweli. Taina chere yogede ko ya de. Ne langi iyo iye unayo ne wede wo. Buli kimu kyonna kyekyo kwadiya bukaddiya ekibaluma kitimu byonna nga n'omukwano mukolera mu ddiiro wa ekibaluma kitimu ebyo byonna muzikaddiyiza buli kimu kyonna mukikaddiyiza kyonna kyonna yakoya ndi njogere ekikuluma kitimu omwami afulume n'eddogo lye kasuba byonna tujja fuluma tujja bavira kanoyo omukyala atuvidde dona sima yogera kanoyo omukyala atuvidde tujja bavira mutuvire tujja genda Gena nena vyo nebao Ndaba nae wafumirwa wa Cesarao Ani? Muli mukaziko ka Cesarao Wabla banage dola Eee Kambuza dola Kastana wali mukaziko ka Cesarao Kachiloza wale waliroo wana Wakumkumuliroo wana Tama nina wali Tama nina wali Tama nina wali Mujia kwe Mujia kwe Mujia kwe rumiriza musuale Na kusinga kwe Muga mambuza narinja galo basu waza Na yembo mugendo kwe suwaza mweka Atenga mche suwaza paka kwa Pako lunakule muli kera kumacha Nemukiri zanti mwema Oyafune yu lunakulumu
andi yekwese banga dele ngati tumanyi bichi byekwese afune banga aje alambule ku mukuru we jali akakase obali wasezala obali wasezala we amatili bona gari no lekusaja mulia muli bakwese ngani Awa mtu suna dola, mti dola mloge. Hey. Mm. Dola ya yaroga msanji ya yaroga dola. Msanji ya yaroga dola. Atenga kukwala wanga dola ya yaroga msanji. Atenga kukwala wanga dola ya yaroga msanji. Dola tabate mloge. Bona beyo. Na yogele vitu ya tamani. Mwanga nakati olumulaba, beyo ya sanga vya yogela. Ya sanga ya yogela. Na chikati, onuweza kina kufira mnyumba. Nini chile za ina vya yogela. Dora. Sichi tegera Huntington. Nzengabwe nakusubiza nga ndi mu motoka. Ngenda kola mulimu gwange. Buli ayino mukono mu kulwala ko mwana uyu. Bwe banga family yoyo na buli ayino mukono agena kiro zako. Omo bikola bikole bizeta yotegera mazima. Omo bikola mazima. Ndiyo ndawo. Ndiyo mama ya familia yoyogera chipya. Bomo yogera kuti wangaka ni familia. Leta yanga. Tena che yogera chipya nawe mbotu tisa tiso tisa tisa tisa. Wadi yogede bitegereke kala yete nacho. Bomo yogera kuti yo wangaka gama ni familia yafe. Yina che yina kumanya kweli. Nza sina chintu cha yogera wanu. Wanyoji manyi kutu nuru baalile ya wasa. Pane, rati zete mumfako, rati te mumfija mtopiki za mumfako. Mbachuku gamba mbachuku gamba mumoto kate wani wakanyi. Mbita kete kumutimba mbachuku gamba mbachuku gamba. Kwa kati takunda muku wakana, paka mulinde ya yari. Narabia katambi, nga wanoberu miliza, nga wibagala nenyo, nengamba, manyi na zete dola. Nono musanja kutu gamba ni abalogo kungo ke njini. Nakatimu na vaka kasa. Babe chicho, chata ya kula chivoko. Mwalimu mkuteko na ama logo nga aloga. Kudyo msanja ya lialo zeko go ito mlogo. Mwati mvumo mwami wange. Mwati mvumo mwami wange maso. Mata eze mwami mvumia na ene mvira kumwami. Mwalimu mkuteko nga aloga wa eyali mukazi wa ye mlogo. Ho! Yali olokuba tachiali. Yali na ikati tachiali. Sima mwengenda chiba teka mubongo nchole tachiali mkazi. Wamulimu kukua ato msaji yali boyfriend wokali. Nebo banga yali muhazi kulida. Okujogule wa mama wamu. Waliyo msuri. Waliyo pangachi. Mimi manja kaya mbele kumpi. I feel comfortable wa mbele kumpi na anki. Mkufirika comfortable nga likumpi na yulu achi tomwe wasa mwe wasa. Ndiye Mchirabi ya chitamula mfamilia. Kule jine unyisiza, ugambotia, ndi, tuafada, tuasoma fina, ate musajia wange, na yenyumba jari mu, nori mchala tuvide, no mwana si uwe, bina guo mtu omu. Yee, ulokubambi manyi, nange binu unyelezane mbifuna, mwana si uwe, chikachimu banja, era agende, theni waba agenda, yeta sigala. Agenda ave maka tete kwa sotinga omusajja mukutiwale omusajja mukutiwale otherwise we inde mama wali akimanya ako iya tenyizo bera no mami munyumba munonga mama tachimanyi mama ona achiwagira
Of course, mama, ye yatu kileza tuberemu. Na ye kukiza ya gambi ya kuwa tukundono. Yes. Kukuli imbe nina kundono wiki. Yes. Ya waziri kwa yonga tugeenda. Panga chika ti. Panga chika ti. Waziri kwa yonga tugeenda. Mnye kwa mbili kukwe kwa soti. Ona kuna ya mbili pia. Munyumba ya njoko. Temuka kwa mbili nyumba ya mama. Temuka pia. Wena ya galiranga ngenda. Banga chip banga chip olina luguto. Iyo luguto babu. Jana ima nande de mwani. Kwa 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 wasiza kwa kengine kwa wasiza ata kwa gama chofo obudo utufu buja obudo utufu buja tudema kaga fe mama kwa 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 omufumbo wali wano na inasirika omusajja si mufumbo bana irwache chintu mchichusa wati mchuse vintu omusajja si mufumbo omusajja afuse mufumbo nga alina ange abadde si mufumbo mumanyi chintu kyobufumbo kyekitegeeza gwe mufumbo ye mufumbo kati muze afumbiddwa gyoli mufumbo yapasa oba afumbiddwa gyendi oba nzama yasiza kati tuli bafumbo okumanyi gwanga liseguse liseguse Ochaniko no luto kadolfonya munyumba yanyoko. Yeah. Muwanzi wakasoya ke nyumba ngomwa abadde. Ndabwo ali kafate ba mwali munyumba ya mama no kasimba ngala. Ulya ngotele de. Nokunyumirwa nyumba. Tichechi bi ndi munyumba ya sosi. Weno nyeweteleza sosi. Odi molalu. Anzaso mabuza mwenaba biri mwenna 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 no bukuru bwa mwe. Nzasose. Kubala ba mitwe minene. Mulekera ona mwekumanya mwewe chitibwa kati nchibawe mbadde bayita bakulu bange ngaba wa respect naye mujema zemu kubigambo te mwise ngamumpa andulira ngamumpa andulira tuchali bakulu bo asagala kati eh naye tonkubire simu ngoli kubinana nti byonyiga abamo kubizimba onyiga abama nawe bina zokubira ayo family eno jo yingiride simu yango ale njanja ba mwana wa ino boka wedeleze tekechi fundi ale nya kujanja boli akabira mo bukoka afunezi sindikira nzo binana nsi asoka njanja be muwa mutabaniwe ali okasindikira nze binana nsi nze bade manyina mwe baganda ange mwina amagezi naye bala ba mumpale nga mwewe temumbulira namwe temwina temunkanga bala tusende twenda na temwina naye talo rwanye zola ndobe kufeka namwe chale bagala izo banya byo kwa le kupotolo banga gwe obanyaza nze chande so chande abakase tukwasanga ko nze chande se chanyame banyaza uliliza sewe wawe yali achikoto banya Nenza mkulu wali wadali ya konga ngafumi dwa omusajja na jana apasa Nemu wasanze Nse nemu wasanze Doda Nese mundete lo wangu Ndena anasipatwe kakati Nuka mucha kukwa zo usungu mpande muwazi Wani mucha kundete lano usungu mpande muwazi Wane chiyo Yoko wanda wa mungu kutaka inja mungu Kili zandu wakone sobi Kili zandu wakone sobi Kili zandu wakone sobi Mukwa kwetu nda wetonde Wakone sobi Nena wetonde mama tuna photo Oba tusisinkana wano obona wona naye tusi. Ene nyumba yafuka ekivume. Ene yafuka. Mama wakati na Musa ageri jaji. Ate njagala mama. Ene yafuka ekivume. Wakati ono yawasizamu, mayamalo kuwasizamu, oyafuna nyumba muno. Ane mama ade mu nyumba muno bokola na abudawo. Ate njagala. Mundebe zaba kulya mwe byambione, ne mama afatu rondo. Osobera yo. Obera yo ngatubikola. Ne bana mu nyumba yemuje mukolele mwe byambone. Omwana omuletedde mu musajja awafunya olubuto ali mama jemuno obukutu na abuddawo obo. Yeah. Kati chambuza. Ene nyumba bana baba bavudde mu jaji kasuka. Mama tagenda kudda mukuje. Sibira mu. Mama bwabanga yali. Si sobola mukiriza kubanje jangu ali wa atali bobi. Mama bwabanga yali akimanyi. Otegera. Mama bwabanga yali akimanyi mazima ddala nti no musajja gwasindi senu yesonga lwaki mbadde sagala musisinkanira eri ewuwe mbadde njagala muleeta wano wekimala kwelowooza naye si mpulira nga ntyano kukitya wenyini nyini because mama bwabanga yakkiriza n'aleeta wano omusajja mu nju ye nga yali akimanyi bwe tutuuka eri
ayinza okwega n'okwega n'agamba nze ennyumba gye mwogerako sigimanyi. Njagala maama tukole meeting wano wennyini. Atule mu ntebe zezimu nebalo mwabalire ebingaazi. Yagenda okukkirizaamu mu wiiki yali takimanyi nti bajja kwegatta. Kyogamba ye maama yagenda obakkiriza okujja wano. Yali alowooza nno mu wiiki emu bajja kwekumanga bafanza. Naye olumuliza. Olinga agamba twogerako ne maama n'akugamba kyala n'akugamba. Akugambye ya. Akugonda omusisi n'oyo yayogedde. Oyo mulaba. Bweyogedde ne maama okuliza. Bweyogedde ne maama yagambye mu yabakkiriza Bangaton. Yangambye nti oyo yamulimba. Mwaina mkwano gwe kajjagireko naye wiki emu. Atugambye kyenkwagala. Atugambye kyenjagala. Maama tujje tulabe kitufu yali akimanyi oba yali takimanyi. Wano program zula mazima no kuchana ya fea zula mazima express hali mto tegeka meeting yeyo echo kubiri nila jitegeka mwino making a sure ntono tali nyirira dembe lya mukazi uli mubulirire sister wamwe sandi agadde sister wamwe afuna obuzibu. Ato bwati buzibu ki? Sali agadde sister omwami za muina galia makaga ate nawe totisa oli wadembo okutwala omusa totisa tisa bwetwala omusajja ekyo kitegeza ne assets ze ziba zange kitegeza ne bibye biba byange so galia makagange ate todawo notisa tisa mbu njafuna buzibu ki era wembufunira okyogedde mu maso ga kamera wefunira obuzibu gwe first suspect. Gali amaka gange era nino gatwala bwe mbo musajja namwagala n'ebibye byonna mwe muli ennyumba mwe muli emmotoka etikanya kiroga nganya naye mwe kwa muli ko mu mumanyi mutegeera kasirikako bazala nini kyabasala kuchiche chikuli ku mutwego mulabala bwana kwata lukola kidde dala kitegeze dolo ate nawe ndekai sikwaje maze mudamu naye bese bintu wanawa kazi banji bali kubizibu batambula bali bubi nyoma abakoze ebichamu binji bonawo leo linga tategeera olinga tamachigenda maso mugwa aba bamukazi notezula jebebe bakukola naye bo wezulo babulunji yesi nzenezula chovola mugamba naye yezule era makaga agenda gafuma ati mungobye wamwe temuchanjagala mu nyumba ya masika era ngenda mungoba mukaga ange agende n'omwana we wabayo mumanyeze temwina kibya kye mungamba ngenda kuwe banga tono nnyo nga sizze mukutambala famire yamu wabula ngenda kuwe banga tono nnyo organizing meeting. Meeting njiteke wano tugende wa mama ba tufuna ekifo ekiri special. Mama mwagala wano wenjagala ankakase iddala yali akimanyiko ekigenda mu maaso mu nyumba. Mama bw'abanga alina kyamanyi ku kulwala kw'omwana oli Hamilton mugenda kwejjusa ebbanga lyammwe lyonna bw'aba takimanyiko n'otwetondera saagala oyogerere maama because bingi nyo byakoze ngo bande tobimanyi. Saagala oyogerere mama because bingi nyo bye bakoze nga tobimanyi enjogera jo yogera mulekera wo ku yafuge ekizibu yes enjogera jo yogera mwali mikati mukimanyi tuno mwe mugenda okundiirira why not uyirira cho tukoze nawe nalo bayasamye ekisiru why not uyirira omanyi otukoze bwe mukimanyi tuno mugenda kumekera ngo musa mugye mukote atenga mwe mudiiride. Just watch the space. Defamation. Oyono nyeri nyali ya fe. O defamation kwa kuogere chitu ya chono nyeri nyali yomu duga cha ulimba. Chichi chonyo kende cha ulimba. Aji ino nyeri ya fe oyono nye. Echo ulimba. Mama fe ulimba. Mama fe alongo liyo mkazi we koko chitu cha ulimba. Kwa liyo mna vye konga aloga. Oino mjuli zibu ona. Na ena we mkazia kwa tumalake mbeze. Waliyo chimanyi tunono. Ya wasa. Katine chijia wa mbubi we mkazi.
kuzisa echo echo nakira yokukatambiko n'ogendo olaga n'ogama ndiche wakya na ndase ngirala n'obadde tomanyi ya mimba program zula abazima wano ku channel ya Fair Zula abazimese munde kanfumbiro musajja ena sige nakudamu birala byonani badde namutasokola Derek gutubadde naye ku kamera mwe sortinge mwe sort meeting ngenda ku bira ngenda kusikana mama tujja omusikana era ne bwana abawanja mukuba mulete njagala ku mwe sortinge njagala ku ekitibwa because ko mwana mukuru sagala nkole ekintu atoga ambe singa wampita nembera ne ruli singa wampita nga tebinagenda wala Neruli singa wampitirawo gatebi nagenda wala kusagede mulungi. Nyonyode baba sabu. Neruli singa wampirawo gatebi nagenda wala. Neyo naweza kambabulire mbikoye, mbikoye, mbikoye. Oli omukazi wa baba baamuloga. Nzoye ebintu byo omukazi tebijja mu maka gange. Olokubaza omusajja owange siye yalogoli omukazi. Obanze sinze nalogoli omukazi. Naye mwana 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 ndaba mweko mweko bya nono nono manya yeitani yeitani. Mwana mundiko ngabwe ndio mulogo ngaba nando okumera ebinanansi. Kale sebo. Ulize kabirabe kabirabe naite takala kuburi. Baba tomanyi. Amakazi tomanyi zelezu da ebe ni mukolaga mwe. Agenda kafuluma. Beso ni mukolaga mwe. Wabugenda bakazi mugende mukazi go okitegedde bulungi naye mugeso nyiwe geso nyiwa makaga munno bobo ina kye wakola omwana wa mukazi munno mujanjabe bobo ina kye wakola amakaga mukazi munno mujanjabe mujanjabise omwana bobo ina kye wakola Ani yarumbye mujagala ekyo kubiri ngabwe nayogera mu motoka sinne kintu kyenjogera nga sisoso kino ngerezako chemba nize just kuba bukakafu buli kyenjogera wano ndi sure eraze ngenda okwesiba ku muntu ne mugamba ndino gwe bubanga gwe waloga already mbantegende kati jyotegeza ani yaloga Hamilton mubyoyogera mujja kuzula ebintu bingi ebibadde bitambula mu family watugambye ebintu bingi byotegese teri teri kintu kya zana tege zana tege kono kuwasa mu town watugambye otegese ebintu bingi ebigira kusala family ya teri kombu ya galono ya galoli ya galoli nedda se kuze namwe kuze ne olukusanzino lwagala buli musajja yenagwe mbanja kati bwaguba mtima gwange nga gwaya galoli so tekina buzibu bonna bwe mbanna kole so bi muntu ale ku police oba muntu ale mu koti tina yagaloyo gwe nzegwenjagala wayi gwe musajja gwe atete munte ebiko bya bulogolo kuba mugenda kuswala kino mutima ngono mutimba gana fenna mugenda kuswala kino mutimba gano nabali obulogolo tumaze nenga ata makaga ngenga agala wadde sinze naloga tekingana mufulumya na mwana we nyingira makaga ngecho tekingana gwe nawe Hamilton owagira oli byayogera oyo musiru nawe ton damna kunyumiza oyo Dorothea musiru sitategera singana ali musiru ogwagoja zina sawa zina zina musiru atabi ndipa kwa mukazi kuja mbuja we mukazi munne wata mufulio mu nyumba eh agenda oba kaja kama mukola bichi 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 oba kaja kama mukola Buli ekitambula mu family ngenda kyanika oba kirungi oba kibi paka nabajjanya byalugira watujirira bamaze bye bye yaiko watujirira mu bigwe watujirira na ye byonna bikole na ye byonna bikole byonna cheunya oja cheunya na oja twetondera nga bega tukwetondere oja twetondera Nyeze na malo kila bwo musajja buli lwakera mu makago biba bizibu. Oh. Tejiba mirembe buli lwakukerere uwo biba bizibu. Musajja kwa bakunsindikira. Era tandise kitegera sawa zino nti oli musindike jenu. Olabo twewerero tuonona. Olabo twewerera no simba ko nekokola mbogenda tuonona. Kyogoba kikulu.